bana NRM abakunganide ku St Paul Hotel Kasana Luwero wadde babadde banyivu basose kuyisa bivulu mu kitundu okukunga obuwagizi n'okulaga abantu nti sibamativu n'abakulira ekibiina ki NRM kye baleeta era kye bawagidde ebbanga lyonna. Buli kisanja muzeeyi tumulonda, buli kisanja abakulembeze ba NRM tubalonda, naye tetufunye nnyo kuddibwamu. Bano nga n'abasingako bavubuka bagamba nti ekyabakulembeze mu NRM okwenyigira mu mivuyo n'enkayana ku ttaka n'okwezibika ensimbi y'omuyi w'omusolo okwekkusa bokka bye bimu ku bibakyayisiza abantu nga kati babajjukira mu biseera bya kalulu byokka. Abo wamune Gaddafi Nassulu eyakwata bendera y'ekibiina ekyo mu kulonda kwa 2021 ku kifo ky'omubaka wa Katikamu North, wabula Dennis Ssekabiire wa NUP n'amuwangula, bagamba nti eky'okujja ensimbi ku bantu nga bagenze mu malwaliro ga gavumenti kyongedde okubennyisa emitima. Omutandisi w'ekisinde kye batongozza ki NRM omuntu wa wansi Emma Kingston yagamba nti ekyamazima NRM teyajja kukulaakulanya bantu wabula okwenoonyeza ensimbi kyokka. Obulaga bwe bwagenda mu ndeya mu kyalatali kukolera NRM paka n'essaawa bantiga bwe tuyita bakulembeze ba NRM His Excellency si bakulembeze ba NRM bajja kunoonya ssente. Samu Buchana, omu ku banna NRM Kayinga asazeewo banabaweko ku 10 batandika okulunda ate nga bwe bongera okubasakira ebirala okuva mu kibiina basobole nabo okuganyulwamu. Kulonda kwa 2021 ekibiina ekiri ku ludda oluvuganya kinnuupu kye kyawangula ebifo ebisinga obungi eby'enkizi Luweero era nga kigambibwa ensonga ezo zandiba nga ze zimu ku ebyo ebyaviirako NRM okuwangulwa. Samuel Kawooya, BBS Terefayina, Gambuuze.